lwali lumu nensisinkana omuvubuka wali eri mbanga awo. Omuvubuka nankwata, bwe yankwata, kitange Dickson najja natusanga. Omuvubuka ye nadduka. Kitange nankwata nankuba nnyo nga mukambwe nagamba obadde okola ki? Ko nze na taata leka nkunnyonnyole, nagamba bw'oyonoonesa ebiki biki osoma esente zange nkuteekamu za bwereere, nankuba. Maama wange najja nga antaasa naye namukwata namukuba nagamba omwana omwonoonye naawe ate ng'obimanyi, nagamba nasibasangawo mugire mutambule munviire. Maama wange nagenda wali ewa muzeeyi Mukasa omusawo ng'akaaba nabimunnyonnyolamu. Muzeeyi Mukasa Mukasa n'atutwala egundi ezira obwe mu ddwaliro. Ddwaliro natwasangayo musawo Aneti. Natugira nankebera olubuto ne siriimu. Nga nasiina. Natuwa omukyala oyo najja naffe waneeno ewaka nayogera ne taata, bayogeramu naye ne bamukakkanya ne bamulaga n'empapula ez'olubuto ne siriimu nga nasiina. Nange nemwetondera nemugamba nti nno bankutte bukwasi, namala nansonyiwa. Nzija okumanya ekitongole kya FAO. Namala kufuna buzibu eri omwana wange omuwala. Waliwo omulenzi omu eyamuleepinga taata we yeyamusisinkana. Taata we bw'amusisinkana, omulenzi yasobola okumwesimatulako n'adduka. Mu kudduka yakwata omuwala n'amukuba nnyo, n'amukoseza ddala. Taata yeyamukuba. Mu kuvaayo ntaase, nange kennyini n'ankuba. Ne tudduka era n'atugoba awaka, n'atugamba muve wano mutambule mugende. Era twasituka ne tugenda eri mwami Mukasa. Mwami Mukasa agamba nti ekyo kizibu nnyo, yatutusizaawo mu ddwaliro.
tugenda mu ddwaliro omwana ne bamukebera sawa ye yamukebera erinnya lye yali Namukose ye yali musawo Namukose ye yamukebera ekyatusanyusa nti teyamufunyisa bulwadde ate era teyamufunyisa lubuto omuwala kyaliko essaawa zino abadde ku ssomero taamu eno yonna ab'ekitongole kya FAO nti baatuyamba nnyo era bakoze kinene nnyo mu kutabaganya amaka agabadde gatulugunyizibwa essaawa zino ekitakyaliwo nnyo era nnyongera okkubiriza nti ekyo tebakiggyawo bagende mu maaso ate era nga banoonyereza kwabo abafuna obukosefu nga nze bwe nafuna kijja kutuyambako osanga okumalawo obubenje obubeera mu maka obusangibwa abaana n'omukyala ne taata awamu kitongole kya FAO yakolamu nga VHTA kukimanya mu sawulidi oyo yajja nakintegeeza nankwatako agamba nekitongole wano naye twagala otwegatteko tukole naawe era nenjira kino emwegattako ne ku training nandeeta keruwera ne FAO ebadde etuyambirwa nsonga kuba FAO abava mu training tugezaako okuyita mu bantu nga tubasomesa ebyo byebasanga naddala mu maka nga tugenda tugezaako okubakubiriza n'okubatetenkanya obutafuna butabanguko kati obubenje bubadde buliwo obutabanguko bw'abakyala n'abaami n'abaana bubadde bugenda bukendera kubanga batera okuntuukira engeri gye bamanya nti nkola mu FAO mbatebenkeza bantuukirira ne baŋŋamba omukyala najja naŋŋamba nafunye obuzibu ewange nze ne baze nemba buzibu ki nentuuka ne mbatuuza ne mbannyonnyola ne mbagamba kino na kino na kino kale abadde alemedde n'atereera era baba bamwakenyera ne badda ne mbatuuza